nyongera okubabuuzaako n'okubatumirako n'okubalamusaako nti mulimu tya bannayuganda gye muli mwebale kubeerayo Biv Organic Access Building Lubaga Road Dokita ajja kujjanjaba gendayo twaleyo ndaddeyo nekuluma omugambe Dokita Siri bulungi ajja kukozesa kibeete natural pasty akuyiseemu eddagala mutegere ebyo byetagisa okukolebwako abagenda ebweru emirimu wegiri nkubira akasimu tunoonya bamakanika we bali nabala story nojagigwenja kuba mbabuulira ebiriwo ebikwatagana emirimu buli kika kya mulimu wekiri kwekigibagenda ebweru mu nsi ez'enjawulo so okuba akasimu netulaba ekiddako minister ministry eya internal affairs in the line of duty n'ebyo ebikwatagana okugenda ebweru okusinziira ku mateeka agabaddengawo buli lunaku n'embeera y'abakozi etabadde nnambulukufu bulungi okwemulugunya kuzze kubeera nga omuze mulabanga emboozi ze tuze tukola ez'abaana abagenda ne badda nga waliwo claims eziraga nti tebalina nsigo tebalina bitundu bya mubiri ebimu nga byabasokoolwamu waliwo emboozi yalwaninga ku NTV emboozi ya trending nnyo yasinga okusparkinga ebintu bino zonna ffe tuzenga tukola emboozi ez'enjawulo kati ministry evuddeyo n'etteekawo etteeka kitegeeza ki etteeka lino ebali fulume nga lya byabulamu kitegeeza sente zemuteekamu zigenda kweyongera obungi era ebintu bigenda kwongera okulinnya etteeka lifulumye ku bujjanjabi obuweebwa n'okukeberebwa abantu badde nga bagenda olina gaanagaa n'ensigo yanga nnamu n'etakomawo ministry yasazeewo negamba nti buli agenda agenda nga kusooka kukolebwako mediko mediko eyo si buli agenda ebweru naye abagenda ndala middle east wewali akabasa middle east gemaga buwalabu agenda kusooka ateekebweko embeera ey'okumukeberanga bagenda kuba bakebera buli oganiyo omutima mulamu ekiyumba kiramu ensigo z'ogenze nazo kweziri ofulumenga ekampala ng'olina ripooti esigadde mu ddwaliro ne famiryo gyesigazza nti omwana waffe gundi agenze okukola mu buwalabu ayise mu kampuni eno naye agenze buli kimu akiyina nebo n'obanga okomawo okuva ebuwalabu gavumenti eretaddewo embeera bw'ogendanga nga bakeberanga buli kimu okiyina ojja kukomezebwangawo bw'olibwanga okomawo balikeberanga oba buli kiwagenda nakyo okomyewo nakyo bw'oba wagenda ekibumba kyo kirwadde okomyewo kiramu oba kirwadde bw'oba wagenda ensigo zo ziri bbiri okomyewo nazo oba okomyewo n'ensigo emu kati awo ebibuuzo n'okunoonyeza kujyetandikiranga eyagenda ng'alina ensigo bbiri nga nnamu lwaki akomyewo ng'alina emu lwaki akomyewo ng'ate ndwadde I think this is a very good idea. Again, okuyambako okumantalinga health system. Tebakomyewo kaba ministry nebagamba nti ekisooka kya byonna baagala n'okuggyawo obulimba obuli mu bantu nti tebatunde bawalabu bokka wabula batunuulire bannayuganda abadde nga bagenda oli n'agenda ng'alimba abantu nga yagenda alina ensigo emu kituufu naye mukudde olw'okuba yagala sympathy n'essente za gavumenti n'ebigenderako ebirala nadda n'alimba nti yagenda alina ensigo bbiri omutema k'ensigo emu so bagamba kino kigenda kuyambako okumontalinga health system n'okuggyawo obukuubagano obuli wakati wa zi famire bannayuganda ssaako n'abawalabu abo abali ebweru betusangayo this is what the government has decided to do okusobola okubanga ekyo bino kiri sorted out waleme kubaawo ekigaana ebintu bitambule nga si bizibuzibu kitegeera bulungi nnyo so n'olwekyo gavumenti bwetegwesobodde okubanga eyisa embeera ne bagamba nti it's high time abantu musobole okubanga muva eno nga mukebereddwa kitegeeza ki nti kirungi kigenda kukendeeza emivuyo then kigateeka ne security eri baganda baffe n'emikono gyaffe gigenda ebweru nti bw'ogenda omanyi nti oli mulamu
kekakutanda nodda ngoli mulwadde abanonyereza tubako tutandikira ati gundi ono lwaki noda china lwaki no yagenda mwesite chikomedeo that will be very nice kijja kusoro kubanga chitereze embera yabana yogenda kinono chitegereza chiti government esobodde kubanga etandise okusitukira okubanga edukira abantu bayo government na police zegene tekawo mpola mpola singa bongera okuterereza muddala ebintu nga embassy ne zibanga zili active nga zikola ekyo kati mukikozeeko ne mwongera okuteekawo bargaining power ey'emisaala nti munnange emisaala gibadde ku lwenda gikyusibwemuko abantu badde ku 1200 then ne kya government mwandibadde mugenda mu nsi ezo kati nga Saudi ne muzasula akasente $1 million nga yiyo ng'emu oba bbiri ne muziwa mu media ye Saudi ezo za Aljazeera ne mbabawo omukisa ne musomesa abawalabu abo ku mugaso gw'abagwira omuwalabu oli kaswa ateyagala muddugavu omufirika ategeere nti omufirika ono si nsolo omufirika agenze buwalabu kukola ebyo omuwalabu byatasobola kubanga sente zasula bana abaana baffe muwalabu tebasobola zikolerabo bennyini singa bali bazikolera singa bapangisa abalabu bannaabwe namwo olukumi lwali yaali olwo oba namwo akaddekewa oba ekyenda naye ndoozi olw'okuwa sente book boys of a low value zigula sigala kyovula abaddukira mu Afirika ne bafuna abo be zigasa kuwaffe 9 ng'omuntu azifuna ng'ali Bulaaya kale zitambula kati mubayigirize bamanye nti ekyenda ekyo kyamakulu nnyo eri gwakiwa era kyamakulu nnyo eri yakitoola butya kubanga osobola okuba ng'olina ekyenda kyo emitwalo gy'ekyenda naye nga tosobola kubaako kyeweekolera mu ssente ezo nga tolina abakozi kuba singa abawalabu bonna baali basobola okukola emitwalo 9 nga ze bawa abafirika singa tewali mufirika ngenda mu buwalabu naye ekimu ku biraga nti they need us bwe bungi bwe batusabira ate ne batuweerako obusente obuki obutono kale ate ne batakoma okwo ne batuyisaamu amaaso we are giving them a service abalabu tubawa service tubakolera tukola ekyo kye batasobola kwekolera bo bennyini so nolwekyo gavumenti nekyo mukiteeka kesira mukwatagane ne gavumenti zigeza abawalabu musomese abantu abo nti omufirika aze okukolewo taze nga muddu aze akusavinge service gyeweetaaga gwe naawe omurespectinge omanye nti muntu nga gwe munaddiini nga gwe bimutaba temukanyiza mukalicha you can live in peace and harmony kubanga n'abalabu kimanyi si bonna nti buli omu waali ali mu nsi ye ye Saudi oba Jordan oba Oman bategeere nti they also move to other worlds ne balivinga n'abantu in peace and harmony nga tewaliwo kavuyo kabakyankananyiza so kati government as you're doing such things nekyo mukiteekeko omulaka nesira twongere okubeera nga tulivinga kubanga kati mwe temusa tuwa mirimu kiriza gana kati mteketeke je tugenda tujifune sene zikomewa ze wasemaje.